Wetutuukidde mu paaka ya baaseno mu Kisenyi, tusanze baaseno eya kampuni ya Gold Line eteekateeka lugendo lwayo okwolekera Kamwenge. Munda abasaabaze babadde batudde nga bannabyabulamu bwe baalagira era nga baasi ya bitundu. Bwe twogeddeko n'abamu ku bo batubuulidde ekibadde kibatwala mu kyalo. Nza kujja Christmas. Christmas of course. Omuwala mutwala yibanda. Agenda kulaba ku jjajjaawo omusajja. Newankubadde gavumenti ezze kubiriza abantu obutagenda mu byalo okwewala okusaasaana kwa ssennyiga omukambwe, bangi batubuulidde nti amagezi g'abakulu baagawulira naye baagaziimudde lwa butaagaani. Tugendedde ku kya gavumenti, fe tugenze kulaba ku jjajjaawo, fe twalire tuludde omulaba ebbanga ddene. Kiteekateekireho kwonka hatubwire Christmas nituwa tuine kutaha. Bangi ku bano babadde ne famire zaabwe. Kimanyiddwa nti omuntu asobola okubeera ne COVID-19 awatali kulaga kabonero konna, wabula kizibu n'omu ku bantu bano okukkiriza nti yandibanga atwalidde abeewaabwe olumbulege. Sirina COVID. Nze sirina corona. Ate nga kasalya mu kyalo tebuliwo. Baabaddukanya baasi zino, embeera y'okutwala abantu abatakyawera yabawaliriza ne ku mulundi guno okutumbiza ku bisale. Baasi y'abantu 6 mu 7 katuteekamu abantu 3 mu 6. Kati bw'oteekamu abantu 3 mu 6 kiba kimanyisa nti baasi etutte abantu ahaafu. Kati bw'etwala ahaafu weesanga nga fares transport azidabulinz. Christmas season weebaawo teri bajja wabula bagenda bugenzi. Kalujja n'empute baasi n'oddayo n'abantu. Bano balina n'essuubi nti abo be batatutte olwaleero bandijja olw'enkya oba luli era tebayinza kubaleka. Kati olaba nga ffe baabaasi tubatubalanga obudde bw'akawungeezi bwe tutambuza baasi zitambule ne kati bwe zibeera 3 kafyu ebyetandise baasi zipaakinga kkubo bazikwata baziyimiriza. Senga kafyu bajongera mpanga 6 mu 6 abantu bakabadde batambula n'ekiro. Gavumenti yo ekyakuba mulanga buli omu ennaku enkulu okuziriira gyali okwewala okusaasaanya olumbe. Bw'otuuka mu kyalo teba meeting nti ojja kugoberera ebiragiro ebya COVID. Bw'otuuka mu kyalo jjukira mukozesa sefuliya zezimu, amasowaani ge gamu, ebidomola byebimu, buli kimu mukozesa kye kimu, ate era ne mutuulanga famire ne bakubegera emmere ne bakola ki, oluusi mwekutte mu ngalo kubanga muli ba mu nju. Kizibu okugoberera obulombolombo obwo bonna bonna n'emisoso. N'abakooba agamba nti waakiri abo abeesobola beekebeze nga tebannaba kulinnya mu mwasanjala. Bw'oba olina obusobozi waakiri genda bakebere, omanyi bw'oyimiridde ogende ng'okimanyi nti kale ndi mulamu, ngenze naye gye ndaga sibakebedde, kangezeeko okwekuuma obuntu bwange mbwawule mbeerenga buli kimu ekyange nkola kyange. Kino kyongedde okutyamu bannabyabulamu nti ebikujjuko bino we binaggweera ng'ate abaakava mu byalo baddayo okuziika abantu be baawereba ekimbe oba abo abanaakijja mu byalo okubanga babazzaayo okubamalirako eringi nanti bulijjo olumbe musolo we lukusanga woguweera. Solomon Kaweesa, NTV ku Saawa Emu.